Bonna bonna ngabo mwemanyi kama abadizeo. Njagala okwebaza obukulu
Moses Mugumya okutuukiriza okukolera wano tweyanziza nnyo media houses zonna zonna mwebale nnyo kyemukoze buli omu akoze kyakoze tweyanziza nnyo kugenda TV mwebale kusponsalinga ekyo nno kikulu neebaza omukulu John Seka wa Beyond Borders Entertainment ye yantendese bino byonna obwedda byenneetala wano nga ngamba bukoddeeno olabooti omaali munabyoko nga nyimba bwenti eyo n'omukulu John Sekawa mwebale nnyo bonna omukulu Hamu ne banno mwebale nnyo neebaza abakulu aba St Mary's Kitende bakange muwombeeko ku mikono abwe bansomesa PCB Mathi abamanyi ngenda kubeera dokita naye era neno gye ndalaga bannange sibasaze masooli eseesa abansomesa wadde nakubanga nnyo bulooka bannange masooli eyo naye byonna byonna byaliwo ku lwa bulungi kunjigiriza kukola mwebale nnyo byonna byonna saagala kuva ku mulamwa naye kino kyo kyannumanyo kankibanyumizeeko tatange mwesi gwaliwa kata mwesigwa katonda nkwerabire bannange omwami oyo yatwo naye neetoolola ennyumba emirundi ng'esatu nasikiriza nti ngenze mu ssomero erisinga mu uganda nenyingira St Mary's nga nzenna neewalawaala naye nensoma nembeera omwana nenfuna gavumenti sponsorship mu byobulimi maama wange Rose ali ludda wa mutunuzeemu kamera